That's why I'm talking about that. I'm a black American and I'm from Uganda. I like Uganda. No, I don't like Uganda. Just I like America. I like London. Yeah, that is that. Kali, abalunja abatuwa bodna koralero, ono ye payasi. Bali ku TikTok awo balina erinnya lye lye bamuyita Modo Bianca. Yeah. Alina ebirooto bye ng'omwana bazadde be bali eyo mu kyalo tebamufaako bamutulekera eno ku kibuga bwati bwali weetaaga obuyambi asobola okukuyamba akuyambe akujje mu nsonga eyo asobola okunyamba musaba kino bambi mbengayiridde oba owulanga oli mugagga bano basidui basudibu abo ng'oli mugagga nyibami tontwala kusomerwa ba ntwala mu America ne bondeka okusuiti ya mu America o New York ndeka okukiwuga kyewaita New York awo ondeka awo just know oh my god so bonyama just say want to go to America America ogenda right, ku America ogenda kukola yo mukwano olaba ntwala awo osula awo kubanga yajje no Kampala nga anonya Queen Sheebah naye mukyanga ajja tamusinkananga na mukwano Sheebah namusinkana da bannaye nkunyumiza buli muyimbi yena gwomanyi mumanyi ate naye mmanyi mukwano koza n'obayamba wamugamba nti oze kulaba ye simugamba nga tatu meeting ate Sheebah no nali mwagala nga yeyandita by the way Sheebah yeyandita neno mu kibuga nga nze noonya ye nga mwagala gw'okufa kati wamala n'omulaba namala nemwewa nenze munaye sefasanyo bayimbi tewamubuuzaako namubuuzaako naye wamubuuza nze oba toneefasiza sikwefasa kati omanyi abantu benjagala kati njagala karoka sita mu Uganda na Palaso era bebensaba kolabo saba karoka sita kolabo ne Palaso ate bwe tugenda mu America bo bensaba kolabo bali bati bonna ani naani mwami Lil Wayne Nicki Minaj Cardi B Camila Gabella Ariana Grande, bonna bana, simanyi nakumanyi. Jennifer Lopez, bonna mbamanyi. Doja Cat, simanyi nakumanyi. Bonna. Yeah. Ekirungi nti bakuwerekera, muli w'otambula. Ekirungi nti bwe nakubye essimu saakubye ku ssimu yo n'aligambye nti mwana gwe. Naye saagala nnyo kujaajinga nnyo. Bakuwerekedde ne bakuntuusaako wano, tozze wekka. Ati awo muli erinnyongera okuguma naye nze kye ngamba abantu ababeera naawe nti bakole ki bakutwaleko mu rehabu nedda mukwano nze kati bwe ŋŋaana ogenda mugenda kusamigwa mu ntwale twogera naawe bulungi kandi kati bwe ŋŋaana mba mugenda kukola muti tojja ggaana by that time wetwogerera buuza era ŋŋenda ggaana nze nange ekyo nkimanyi ŋŋenda ggaana just bwe ŋŋaana mugenda kukola muti mugenda kusamigwa mu ntwale eri sigena jogerako muntwale eyo bansibe aha take me just na America njagondera buli kimu kyoŋŋamba ntwale America nkugondere buli kimu kyoŋŋamba kale abalungi abatulaba abazadde ono omwana kyakuyiga nnyo gyemuli ennyo ate by the way nemala nzaala omwana nga yisanga nze mukuba mpi nadda mu layini omusabula mpi gwe nga tebakukubi because nze munnaye nange olaba nti nange nkola bino eno neeyagala bulungi nnyo naye mwana wange njagala nange afune omukazi awasosege nange mbasaagala babeere bwati anti nga bannayuganda engeri gye bampisaamu anti banvuma tebankubangako just no banvuma nange mbasaagala mwana wange abeere bwati kale ate mmwe abannayuganda njagala bana abasinga okunvuma ate bajazaala nga nze munaana sibakolimidde just nobavumangaba nobagamba ekitufu nga tebagala tutegeera mazima mukwalo bagenda ne bazaala oli omwana ate nga nsuka nakunze nga talinga nze naye nga ye bisa ekiso oba ogenda kolimidde balimu bafaani bange abanjagala nyo n'abatanjagala kati kyekyo kikugamba nze ngenda yimbira abafaani bange abanjagala abatanjagala bambalabeeko nnyo bannange